siri ate notino nonya senti nedda nonya senti ki sia magezi agange ngatunda mu bisente senti not at all njagala bagamba abantu mmwe n'aba people power guno omuze gwe mulese ne mujjanga mwe kasukira obucupa Katonda akuvemo kasuka kacupa ngondaba wallahi wemba mwafirwa n'amalalo tujjagajjawo inze kasuka kacupa olabe n'amalalo njagajjawo making sure family yo ekaba bano abakaba lusanja tembalaba nja making sure family ye ekaba bwekyo woba wafirwa tutekewo omulongoti emirambo jajjawo jonna tujibya amasanyalaze mundeyo togezaako ng'ondabi sinza vaawo nga wembagamba bulijjo it's always nice to meet me all access mwebale nnyo baganda bange mwenna abandaba mbagala nnyo Uganda eyokya okiwulira Uganda eyokya era kyenva mundaba naye nga ndi musanyufu nnyo ebintu bingi nnyo byenina most of the time nzija nembalabako ne bampa ebirabo ne basanyuka ne bagamba isma this munjogerera ebintu byonna sifaayo nze nabagamba ne bwona oyogera ajati nze mwana we agenda kuŋŋamba ki ajati ogenda mumugamba ki nze konoogende wajati n'obimugamba bino byonna byemunvuma nedda ajati tabimanyi as long as ajati tabimanyi sifaayo njagala obagamba mwenna ababadde mu byokwegeginga mu Christmas period ne mubeera nga mulina reckless sex mugende mwekebeze life is very precious okiwulira life is so precious sagala muntu yenna dde yakulindo nti nno otume Uganda tuba mu kutya ekyande takakasa ngeze buli wamu mu mukwana kedi mu kikubo everywhere people power batya abantu batya okiwulira 1 minute mbadde bifo bingi nnyo ndi very happy ndi Uganda nja kudda eyo maaso naye buli lunaku olukya neewuunya nodda e Bulaaya neweefumba mulina ebikofiira bye mwambale mujja kwambala ebikofiira ebyo ekisooka babidesigninga bubi birabika bubi mulowooza mulina gye mulaga mu 2021 yinejja omanyi akalulu lubuto omuwala omuto agenda n'afuna olubuto n'omukubira essimu n'omugamba naye bagambye oli lubuto n'ayomba balimba abantu banjogerako lwe nga okay kasite olubuto lukula ludda mu maaso 2021 gye musuubiza abantu omwaka guno Katonda wabatuwadde obulamu ogutandika mu nnaku ntono by June kagenda kuba kalulu jukira bamukkiriza consultations aba electoral commission kakati twagala tulabe tetwabagamba nti tajja kuba kalulu oba tebituukirire mbagala nnyo mwenna ndi eno mbadde sirowooza nakukola live kuba ndi mirembe mingi ebintu byendya mubiraba abantu bajja kuwulidde nzaapositinga ne mulayikinga abalala bali mu kyalo muwoza isima ngwera mwe mulina ssente lwaki mwe abalina ssente tebabakyaza mu kkosase bampise mu kkosase ya palamenti ngenda kubeera ku maaso ku ggwanga media round table Farida Nakaziwe bino byonna tekuli n'omu ku bapresenta gwe mmanyi naye buli wenyingira enzigi nga zeggula kyokka ezizosooka gulirira bano badoni baati aguliridde buli kintu yatuuse mwanje nwanga wakalu bagenze mukuba amayuga kuva ku pati tolinza kujjira mu image ya Ivan oli yafa kole yiyo naye olese ebisaatisaati gwe wa yero olinga blue band abantu tebakutegera black nkwagala nnyo olese n'omuba amayuga oddanga mu doni baati wenna oli mu hoteri weekwese toleetanga bipata ebitaliimu olese ekisawo mu kya ssente kyokka olinamu bijoozi oyuga siya mu mujjawa omuntu ankooyambo tugere tulabe doni baati nga nawese nze omuntu alinga blue band mulabako ki twala eri iyo nunkola ki doni baati nokola ensobi nebyo ebisaati byolese mu Uganda nti olina kyoyagala okunnyega doni baati wootegeera nti
waliwo difference y'abakataala ne influence. Nze nina influence Doni Bahati n'ogeza oleeta olugezigezi awo wennyini n'ebisaati yo bagenda kuzingazinga bagambe toddangamu mumanyira oyo. Nze buli wempita abantu basonga busonzi mpola ate mukama nkuwulire ngeze mpulire ng'osonga oyogera owulire abakutwala buli wonda baba basalawundize ondi government property ninga kyegamba Doni Bahati daye South Africa osoke wesiige bikale ebyalo bacha papo bagulino lokokole pate yote mwabadde wadde bantu toyina byobagabira banno olimbalimba abantu kale gasiyo omwerero oyo nti naye wa people power kati people power wagiyambye eki pate yonna yakusaze mubadde musonda sente za consultation toyina wadde ekikumi bakubye cupa wadde okugenda ku insurance wekwese mu wote mugagga kyono Tarik Fadi kutumiddeko kyali wange twasuze ku golf course apartments nakulengedde okuva youth board njagala kuleka mu konsomesa mu kubantu ku topic kaki kaba nabali kunnyo ku munno mukombe obulwadde obuviramu mbabubulidde mumanyi munno mukombe timu grenade ngenda leta doctor abasomesi mwenna abali ku timu grenade doctor abasomesi obuzibu muyina bogenda mu Cancer Institute wane Mulago otegere lwaki government eri kuki throat cancer mwenna abali ku grenade official team mwetegedde ngenda baleta Tarik Fadi musawo mulamba abanyonyola yadda binyonyola ntino ebirwadde bivaamu naye that's for another day. Today njagala breaking news into people power. Bobi Wine yagitunza Museveni era bamuwe sente yayiseemu ne Luisi muganda wene mukakazike n'obwana bagenze gula nyumba Michigan ne New Jersey nyumbes gwembwa oli awo goberera mutwe yena yazimba amayuga n'ogutwe mbuno people power edi mutwe senga amagoba gava mu mutwe talina kintu kyonna kyayinza leeta naye kuba kulwana yasooka okudduka tatusobola tuli bukambwe nnyo. We are strong in the air, on land, even in the water. Katolete edi mutwe kabaya mbwashibale katombwe combination yagalo wa president muli basiru omuntu yalema n'okugulirayo wadde kasipasiyo akatambuza amawulire mbunawe yagala change kuki fetugaba change Museveni geza kuwe change olabo bono sulawo tukukuba naye ne yeewuunya waliwo invisible force mwe tuli vakubine ebyamaje bemulaba. I want to take this opportunity to thank all the men in the security uniforms, especially traffic and police and general army that are defending our borders and beyond. Mwena bali ku AMISON in Somalia, my friends in Somalia, in the uniform of Uganda and keeping peace of our neighboring countries to make sure that we are also peaceful. You see, you can only attain peace when your neighbor is at peace. Mudewe ne mugamba Museveni akimache Somalia ne Sudan. Kasta utayamba Sudan ne Somalia insurgency mani tukakowano. This is why we take opportunity to thank the police. Mumuvuma mvume. Nze ono nkwata nteka mba police. Aba police bagamba isi magenda. Bamanyi. Naye gwembwa bakusibeni bakubachiboko na kubo ogutwogo. Taina chamanyi ya uzuma mbuno bipopa uzumira kwani. Uganda is a very young nation. I want you to understand that we shall take step by step. We shall not be forced into change by people who are lacking jobs. Bobi Wine talina mulimu guli awo gumufuula important. Music yafa, mu parliament tali active, tali eloquent, tali anything. Takomandinga respect. Kati yebuliza ku social media. Social media kenzo ya mugoba yo. Abadde akola live ya 12, 13, 10 nyata sukawo kakenzo bagumuka kaga. Tadanga ngulu. Kenzo ye king wa internet Uganda nange namukiriza fenna tunoonya gumuka kaga ngane Bobi Wine kwali obuzibu obugenda okutuka ku mwana oyo yategedde mugenda mu kyawa yadduse anti yagenzo anga ina kilo 5 ovuganya Museveni aina kilo 5 yenna akoze mu face embugubuguzi mugudde kwepanka ku kyoto sobola kwepanka ku kyoto kola ki kyota sobola. Museveni siye w'amaanyi ground gye yateeka wano tewakulimba mbojja kujja ne baddawo era saasidde nnyo muganda ntamala emirundi ku bulwadde obwakutuuseeko njagala nnyo okumanya nti nno oli bulungi. I feel good nti nno wawonye obulwadde
Tamale Mirundi is a very inspirational person in the world. Inspiring ebintu bingi, positive and negative. You learn about him. Wabera omulwadde tuwulira bubi. I take this time okugamba Buganda nga Tamale Mirundi w'ekitiibwa webale kubanga wasuuse ate n'osobola n'okudda engulu n'otusaako ebigambo bye by'amaanyi. Njagala abantu bonna abayisamu amaloboozi ag'amaanyi mu ggwanga, Frank Kashumba, Muzeeyi Mivule, n'egyo emyaka n'abalala. I call upon people of responsive minds. Mutandike to speak. Muleke kundeka nzekka. Okiwulira mwogere abantu bayige. Tino bano abaana tebalina kintu kyonna. Muntu tebanka wadde class monitor mbu tukuwa ggwanga ki? Genda ofuge wakaawo. Weetololodde eri olabe ng'afuga eggulu, odde manju olabe ng'afuga ebbaala, odde maaso olabe nga Uganda ogimaze. Abaana bo bakuyite president. Tetulinako buzibu. Naye kasita ofuluma gate ne weyita president bakukubirewo kibooko. Era senga ninga amini senga tuli muntu alina kuyita president. How could you call yourself a president? Nga wendi insult mu misusing a lot of things. Najjanga wuzuma kabaka yatudde dai n'ekimotoka kya 99 mbwesikaleedi. Esikaleedi ya 99 tebadde kyali mmotoka. Sikulimba nze mbabuulira abantu abamanya ebimotoka babimanyi. 99 nga buli mwaka bafulumya nawe n'ozimba ng'olina esikaleedi gw'olina kintu kifaanana esikaleedi. Okitegeera kikyu netuddawo n'ogamba olina esikaleedi abaana bajja kujjayo esikaleedi. Abantu be Uganda muli nnyo mu non-profitable things. Omuntu n'apaledinga amamotoka tagavuga ne mwerabya nti tegalina value gadi valuinga just twembakinga ku ekyo. Njagala okwebaza abagagga abamu abazimba ebizimbe kampani muteekamu left nti abagagga bonna balina ebizimba bwe mulaba kirumira wegagga gasiya n'azimba obuzimba obuwanvu abalemba tebalina we bayita kati omanye ti omulema alina nnyini bizinesi eri ku kizimbe kyo obugagga bwamugwira bugwizi. Gavumenti erina oteekawo polisi nga kasita oteekawo ekizimbe ng'abalema tebalina we bayita jawo obuzimbe gwo jawo kasi tewali bapangisayo waggulu ne bazimba agazimba agano nekibula mukwana alina nnyo sente yapima average business z'Abannayuganda zikoma ki ku ground floor and floor 1 batunda basimu muno saluuni bukusakulanjala ye business zaabwe naye n'ozimba ekizimbe muno mu fulaati 7 ani ali eyo kyovula abagagga bawano abana ekizimbe n'agenda akayanira olukubo lw'ettaka. How can I be rich netandika okukayanira olukubo lw'ettaka? In any case bw'oba olututte nfuna abantu bange ne mbatuma ne bakibooko n'oluvaako n'omugagga najja nga yeezunzazunza yenna akasuka amayinja kati okirumira mugagga ki kirumira talina bugagga bwamu omulaba ne mundabika. Edda twamutiranga bwereere kasita yalwanira olukubo lw'ettaka n'entegeera awo bakuumi balina be bakuumira emaali. Are we loud and clear? Are we clear? Are we loud and clear? King Kong worldwide. Nobody else. TV interviews emundabako musooka ne mugamba ati sirina sente. Ne mmanya ne mugamba ngulirira media. Ne mmanya ne mugamba ndi omulesi. Nze ndiwo okukola bye mutasobola. Wogamba ndi omulesi nga ngenda ku holiday. Bwogamba ndi omulesi nga holiday njongezayo emyezi 2. Kati gwe mbulyayo omulesi asobola holiday emyezi 2. Mumukola muyina emirimu. Osobola ovaawo bakyala London ennaku 3 nga yazzeeyo dda Amsterdam. Tasobola kuvaawo week. Naye wano nkyaliwo simanyi ddi lwendidda biiru zisasulwa. Era weesimbe kwono. Waha, your underground funds. Abampandikako nti no munvuma mbalaba. You need to kuvuma ono to stay relevant. Nze siri kuvuma cause I'm no longer engaging in the low penalty arguments. Kati ndi wala State House amaloboozi gavuga, ISO gavuga, SCMI gavuga, UPDF gavuga, linnya livuga. Nga neteka kugwa nga gwe omuntu akumanye Doni Bahati netaga mmanye wayera alinga omugaati omusiige. Pata yasaze oli kapere talidda ovanga kupata okusaade ne bakubamu kumpi malaya. Big up Bad Black. Ndi team Bad Black walose n'omukuba ne nawe envaawo yo yabadde ndi waddukidde ku kaboda oba ne waka wabuuseeko kabuuke oli muyaye sama yabadde wali saabadde munda ng'omunamawulire nabadde mwalawundi area. Njagala obategeeza Bannayuganda essanyu lingi nnyo mu Uganda. Tufuna ebizibu bingi, tufuna okunakuwala, tuyomba, twenyiiza ne kulasiti ffe bantu omu. Siri muna Kenya. Woba odisabwinga nange n'onsanga, please jangu oŋŋambe. Naye oba toŋŋambye
vaawo mirembe obusajja obunkuuma bukambwe Mariam Sweetheart kwagala nnyo Charlie Ismail kyekimu Katumwa Katz Bricks Musa Nisima Moses ne obo nvume erinnya lyo ndisoma Ambo Umaru Oscar Kato mwebale kulaba video mujongereyo mu bungi mu busale sale munga we mukola mu jirembe mwagala musimbire mu WhatsApp mbuno Mama Tendo sibimanyi nze mmanyi kimuti isima ne wombuza mu Mama Tendo byebiki nze mmanyi nze buli bwentuuka erinnya livuga enzigize gula enguudo zeggula open zino lidika tulina tetuli ba minister tetuli kigozi Ken kwagala nnyo wadoli wa people power straight Matovu Moses kyekimu ali Matovu nkwagala nnyo kyali wange nja tujje tusame mu kapiira nalukala Ediasira mbagala nnyo bakyali banga bali Sweden mwenna nga temusobodde genda kuwolidde mwebale nnyo byonna bye mukoze Chris Mpagala manager ku ground wali kwagala nnyo Chris kyobomanya tugenda kukwatagana anytime mujjukira life is so precious mulimu happy seasons mumalaga avinga sex temutunulayo toli cautious omuntu akulimbya akuletedde perfume oweddemu wenna weegadde agenda kuleka ofunye olubuto tomujjuta kujjukira onyiige nga leka perfume kagwa mu lubega mu kimanyi oli Uganda nkwagala nnyo straight up mwenna tokola bintu bya kisiru kuba omuntu yavudde bweru gende bweru kugenda bugenzi gwe kikyakola emitula mu nnyonyi naye si sente. There is a difference called degree of money. Degree ya money teriti neliwewe elizo wa Uganda neno gwamu kubanga tolina saati empya saati zonna ozambadde emyaka 5 mtu nakuwa ka t-shirt nojjanga odduka noyogera bingi okakana akusiza obulwadde n'abebweru balina siriimu awe mulaba bajja balina siriimu lwakunyirira balya bulungi katomala gemalamu ate namwe abannayuganda babatuuka awali bannabulaaya agenze ebweru ebintu byabitaddawo n'osomolamu ekintu muli basiru omuntu oteeka ebintu byonna aba abimanyi n'okwata n'ojja mu lip balm tolina tomanyi kye bakakozesa n'otandika kwesiiga mu feesi nokiwulira n'ogenda okagabira mukazi wo lip balm wa mirimu mwajjaffe abeera mu ntajikalaakala okiwulira n'ogenda n'obba ekintu ky'otamanyi okiwulira tolina kyogenda kikozesa omuntu webulaya n'akukyawo wejjeeko capital social capital tukiyita Lloyd Busulwa ng'oli mu banka nkwagala nnyo kutumiddeko nnyo at large Haji Muhammad Kasajja tata wange nkwagala nnyo tugenda kuba tulabagana manyo kulumamu inshallah nayo jagenda mu ddwaliro ajatizana kwasinga mukwano baganda bange Fauzi Katende America Katende Siam Shamsi Magi mwenna madam Antinusu Antisala ba family yange mbagala nnyo ne kati nkyali ku bya radio na TV nayagala nnyo radio ne TV kyoba nkyabiriko mugira mundabira ku mikutu kasitandi mulamu we standize mwandira byeki kitwale tisindatuuka Uganda mbagala nnyo mbagalira ddala abantu mwenna bali mu ggwanga mujjukire ekintu eki omuntu takulimbanga nti akulwanira Bobi Wine yatunze people power kulasi nadduka Amerika nze nategera ajja kudduka nategera oyo omwana ajja kudduka muyaye nnyo bwatu we yawamba ebintu bwata ze yekulukunya chameleon Rajab Jose chameleon that still you drop Casablanca nga asatu tuba chameleon yene watunyiza ne watutamaye waffe tetuna kyakola chameleon yawamba nnyo edikezo kwagala nnyo webale nnyo festival season wizo manizo bayimbi bange abampadde reception ezakabye ne bancalira ne bandabako sindi ne musanyuka abalaba video zange nzi waliwo abotabalaba video zange mbadde sibasuubira omwana nangamba mama wange wuuno alaba video taata wange wuuno muwagizi wo jjajja wange wuuno talaba naye awulira eddoboozi lyo such a blessing ukiwulira waliwo abakadde abaziba amaaso naye nga bampulira mu audio mumuddamu kuwulira mipiira mbwagusudde agubasiika gasiyo omwereere n'avaawo mbwira yajja awuzuma Arsenal omulimu akumanyi dda kuyisima muve ku bintu bya Arsenal laba yisima muno mu betinga kuyisima ukiwulira mu betingi banteekemu ube osalengawo bigane obisente zozigene ne mudda kwase no manje sitane mukanya omanyi muzanyi ki walolabe ku musanyo w'omupiira obeera England akajjanja akabali n'omuyita mulina business mbu kasokenda b'omupiira oli musiru omuntu akuyise mukole business mukosokola omupiira toyinza guli codinga Uganda mube babagala change omuntu namuyita owaye tulina business mbanje omanye akakuba katonye enkuba egana kola business
linnya boda babalambire emmotoka omuntu neyeesiba mu jjaamu munayenzija naye kyaliko mukajja mujjaamu okolamu ki mujjeko omulimu oguwaaguliwo fuuti wetuli mbuno ndi mukajjaamu ndi mukajja jjaamu okolamu ki mbaagala nnyo mbaagalira ddala tuli mu party times sijja kufuna bigambo bingi nyo bya tujja byogera enkya mbadde mpumuddemu mbaagala nnyo at large oba ondabye ng'onvumye kyakabi oba ondabye ng'oyizeemu nakyo kyakabi mu maaso eyo olimanya gwe yanvumanga olisigala eyayigamu tuligenda kyoba omanye oli eri ndi eno oli eri ndi eno mbaagala nnyo mwenna mukama abankuumire nga we mbagamba bulijjo it's always nice to meet me